Ale, mbalamu sizako, mwebale nyo, okubanga mtu gobelela, nsobila mwle bulungi nyo. Abayu PDF, eje eriku megwanga, bafudio nakuluwa lero, nebata akaka, ekisoka chabela nga baita mwogezi wabwe, omchalo yomchala brigadia, Flavia vye kwaso, bafudio ekisoka ni magama nti, betegifu, okwambalagana n'okufaafagana omuntu yenna. Aloza nti agenda kutataganya ebyokulonda kyekisooka kya byonna. Oyina omuntu aloza nagenda kutataganya ebyokulonda bano bagamba beetegefu okufa naye. Era olunaku lwaleero balina ebipande byebateereddewo byebagamba nti byebakutte okuva mu kabinja oba mu bubinja obw'enjawulo obw'abo abantu abadde beetegese okutataganya okulayira kwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okulyonga ennaku z'omwezi 12. Kukubula kuhuiki, etacha wele ya debili, ilanga unagamba nti bano, baba kute, nete bakiswa bate kama public, ule nsonga zebio kweli nda. Aina vipando vida vyatulwa gao, mbu, abantu ibade bategese, ngevi ebina message, sosura mawanga, nye vidala. Ngezimu kubipande, chatulwa zeko, chibade chigama nti, ngalumu mei, kusiba, tugobe abahima. Ngalumu mei weekend eno nti bagenda kusiba bagoba abahima ekirilanga kigamba nti Museveni tajja kulayira n'ebirala nga ipande campaign zimbu zibadde zizekedwa bana badde bateekateeka okwekalakaasa. Jjukira okulonda kw'omulundi guno kuliko emivuyo mingi. NRM claiming nti yawangula oluvannyuma lwa Electoral Commission okugamba mbu NRM yawangula. Obuno buno fine electoral commission ne gamati Museveni ya wangu la kalu na yabantu public baga na kukiriza kiriza gana bo uri opinion polls abantu bichi people don't accept nti Museveni ya wangu la kalu kano era bo bamulumiriza nti yakawud yakakulumpanya okusinzira ku public and that's clear abantu babiyogere nchane gulo wano yensonga bo zaba singo obunji majority buliwo ulira waluwo kutawa kwemulugunya kunji kushimidia kuna abantu bagamba nti nedda bo bagamba balondani kyagulanyi electoral commission egamba Museveni yawangula. Of course tunagamba electoral commission bwe bebi official kati okulayira kw'omulundi guno kulimu emivuyo mingi. Ajjukira Bobi Wine kyagulanyi ttiimu bagendako ne mu kkooti bwe bagenda mu kkooti ne batuuke ne balanga kkooti egenda bwa mazima era omusango ne bapulinga out of omusango ogwo tebaaguzaayo ne bagupulinga off kkooti ne bagyesonywa ne bagamba nti baagirabisiza. Kati this time around kati ebyokwenda biri binywevu nnyo mu gwanga nti okulayira kuno kuliko okulya n'okukomba esowaani nti n'abagenda okulayira bennyini beeraliikirivu ku kiki ekiri mu community kiki bawokoleddwa bakye balowooza kyovula buli wamu olideployed amagye mangi basipayi bangi n'ebisigadde kati embeera ye eriwo nti okulayira weekuli naye n'abagenda okulayira bennyini nnyini tebabitegeera bulungi ebigenda maaso chofula bitumiji nye biliwo in position kati. Kato, UPDF lelevu deo negama ati yone etegefu. Okuwa ata oyo yena yena looza. Ntioja kutabangulo okulonda. You're just joking. UPDF egama gobo looza ati ogena kutabangulo okulonda. Olimu kusaga busazi. Elevi pande, babi dazi ne makote wa kuteo. Elevi agenda genda kuwa ata buli mtu ama nyi. Buli mtu looza ati kuwa ogena kutabangula okulayira, you're just joking, bagenda kufa nawe. Omuvyo gw'okulonda kw'omulundi guno gwatandika ddala kuva nga tunoonya campaign. Abantu bangi bafudde basibiddwa bakubiddwa kibooko n'ebirala up to now. Bangi bakyalina makomera bakyali mu kkooti z'ekinnamagye bangi nnyonyonyo. Akavuyo kali wakati wa NUP versus government. Oba people power versus government. Oba okitegeera. Kale awo wetuli. Nze Bosso Emmanuel. Mwebeli nyo kwa nga mtu gobele ya tusenzila kwa nga tuweza nga mwijo. Mwebeli mtu nchi.